Success tetandikira mu bye tulaba okutte. Success tandikira mu gwe kwekola mu mulimu. Kiwandiike. Success tetandikira mu bye tulaba ng'okutteko. Success etandikira mu gwe kwekola mu mulimo. Success esinga obukulu ye gwe okwezza. To come back to your senses. N'oyawula ekikyamu n'ekituufu. Era naye Katonda bw'atugamba mu Yeremiya 15. Yeremiya 15:19. Yeremiya 15:19. Katonda ayogera ku muntu asazeewo nti kankomewo ntereere. Kantereere, kanve byonna bye mbaddemu. Jeremiah chapter 15 verses 19 to 21 egamba bweti. Mukama kyava ayogera bwati nti bw'olikomawo ako ke kasinga obukulu. Success etandikira mu kudda mu kkubo ttuufu. Bw'olikomawo kale ndikuzza. You return, he also returns you. He welcomes you.